Minister w'ebyobulamu e Rwanda Daniel Ngamije ngaita ku mukutu gwo ga Twitter olunaku lw'eggulo yavuddeyo n'ategeeza nga Rwanda bw'etandise okugema abantu wabula nga batandikidde ku bantu abo abali matigga g'okukwatibwa akawuka kano aka coronavirus kamuno mwe muli abasawo. Okusinziira ku ministry y'ebyobulamu, Rwanda yafunye doses 10 nga eyitira mu international partnership wabula nga kigambibwa nti eno yazze mu butono okusinziira ku mbeera eriwo mu ggwanga. Egwanga lya Rwanda lina abantu obukadde 12 era nga lirina abalwadde 1,700 abawonyewo bali 1,104 mu 792 nga n'abafudde ekirwadde kino bali 2,236. Kigambibwa nti oluvannyuma lw'akawuka kano okweriisa enkuuli mu ggwanga lya Rwanda kyawaliriza gavumenti okuzzaawo omuggalo omwezi oguwedde mu kibuga Kigali nga n'abantu baganibwa okuyingira ekibuga kino n'okukifuluma okujjako abasawo n'abalambuzi. Rwanda isubira okugema abantu ebitundu 20 ku buli 10 abali mu nsi muno mu mwaka guno gwa 2022 mugumu wabula nga mu myaka 2 okuva kati basubira okugema obukadde 8 ez'abantu. Jukira nti Rwanda isoso okugema abantu ekirwadde kino ekya COVID-19 ono mu bugwanjuba bwa Africa. Emboze ne ekusakiddwa Ramla Katumba kwa STV Select y'enjawulo.